Yes, mnanga uliriza wetuogerera tujja kuba tukomyeo era tubanga tuingide okasera kenyini nga tuli kuki ku Big Times TV television abatu wa likes abatu following amwebale nyo tujja beba zolo mutindo omulungi gwe mutu wanafe teka mu amanyi ne tuongera okulaga love no chipo shinga to another level sawa zinongawe ndugabo motomai tuchikubaba meka babiri ne Big Times sawa ina tujja kuba tubawereza ekipya ne ekisingawo bintu binje bitusewo mu week nenga sina bagulirawo kyekiriwo mu week Kasoke yanjule the big dog go many beast anti aba mwali mu nyumba. Yeah man. Yes, assalamu alaykum wa rahmatullah. Jela traffic service kwa fumida kava na vienda okuva mu JT consultants nice and easy workout. Tuli kumukutu bagwita Big Times. Tukomyeo tubalire mtowe update CHC ekitambula mu Dubai, obulambu tambula butya. Nsiyo nanu okula ebigena maso mu gwanga. Yes, ensonga tuke ensonga nyinyezo kuisa mu network tambule chap chap tuzisemu. Mberenga mso ofune chitufe chiriwo. Dubai inemu ebintu inamu ebizibu kati binja bana Uganda eba facing neba nafa abalaba bava mu sendale za baduka so visa za na cha visa cho yeah visa zizemu nyo obuzibu naye twetu akala tubayitire itiremu kufeche tumanye chitono mbabuli na rawachi abasinga visa zibasumbwa okay. Trophy soko tuisemu kunsonga ya visa visa amaulira amalunji ndi visa kati zifuluma manyi yeah. Ebitambula iba binji ka manyi fe bana Uganda na yogera chiri ona yogera chiri na maulira matufu galenti visa zifuluma banange Visa zifuluma. Kati soketu wa isizemu kati ni nyonyo gwe yake gata kumukututa ya kusubscribinga Big Time zira hiki ngo sharinge ni muna tegele. Gwengoli muyu ya gala kuja. Visa zifuluma. Dubai ya sigadeo kakodeo kayo miezi satu mwezi gumu. Nukulini wangawe badeo. Justin ti ya bei muko. Akabei ukamanyi? Yeah man. Akabei uwe kabei yankari mkumi biri. Tujia kuba tukaisao, tujia kuwa tukaisao wansi wale mjia kuba mkalava. Tine visa change ujikula na ya bei muko katini. Price tugenda kwa tuzibabu ulira maso kao, na inga bilichi mchili oke. Okay. Emiye zevi linogumu vye mulia, hebyo vigenda kuwa ngabiko la Abu Dhabi na Sharjah. Kwa bote, chiko zese zevi, awatawale kubula ambu ziba ina umebaje vintu wawe oiro vichi. Na Dubai, akasente kajanyo mubiachi. Mubiobula mchoba ni mask zoze mask free na Abu Dhabi olumu ate bichi covid kukebera so ne wane Dubai to wacha ya covid imbu wanochi ya yeah, Dubai so, elinyo mane mainde aha kati yonti eria kubalambuzi so visa wezirite mutia ne yo kasente kibali kibagama antisimanya enkumi tano tujite upkeep show money akola nene wato minaja akola nyonga bakute Nakola nyonga bakutte ne kusajja buitamu ne mulantu wano Dubai buli muntu asala wayagalide ne bakwata ne bakuvamu so ano twale myaka enanga te bakutona mu Dubai ne ngato ina binabikogera kongoli ne bakutte kati bwecho bwechirine ku airport wantere agenda kuja kujja mbuliri aha kushomane jangu naye obo uliroti denyone ne obato muina jangu stiru mujje munonye mirimu mpola mpola ya checho kunsonga za visa. Disclaimer kugalawe chikunsonga ya visa njaba buli ebwe chita bana Uganda. Bana Uganda banange tuleme kwetu ulako. Nsonga ya visa wesi tulegwe kenyini. Wetu kire ku ema olabe. Emal. Emal olabe chi ekitufu ekiri obajja kunyitira mneme mwagala nyo ba mulebe je chove ebintu bya mubisinga bifa. Oyina visa visa ushegezo limateka Dubai tayina che kutisa. Yes, tambulo gende ku emal bakole ko bakubulire visa yetaga chichi wetaga. Ne mwagala nyo beje ndicho va maliriza mukoze ensobi. Oshagera banange bana Uganda mubere serious musoro kufuna ekiddako ekyatuwetano fenna kunonya kiddako kuba bulungi yeah. Mbagaleza bisima mwana so, visa kirungi zifuluma katembera kye kirungi nyo etambudde ensonga ndoza tobali togera ku nsonga endala ngo mwana mazo bategeza nti kate visa kiri okay tewacha lwe bali babatisa mu batuje ko visa bana Uganda tuli babi kishirikiria yeah. Mu kitegedde Echiwa chitu socho nagu sika ku Big Times. Kaso subscribinga, no likinga, no sharing. Updates, jia kubwa tukua updates kuli nsonga. Echila nsonga emirimu. Emirimu jitabuse. Ba agent, tuba kuwa taba bine, tuba bonereza. Naenze saa wazi no mugana, ugena kubwa uendo oza no ku Big Times. Wali ya mauli la kakulachi, agase mbayo. Nze chempa, umuna Uganda yenangu uliyeyo. Amagezi ngena kuwa amagezi avili. Edisoka. Bobo ina company ngo uli leji itingo jesiga. Kwata akasente koka weyo ne wona alina mu emyezi mukaga linda ngoliwa mmembera tegenda kutabukako gumwana obwola kuletera kwe bakana masajja botayagala kufuna mbuto ngabozi jamu okendeze mikisajjo ejo musajja anakuwasa kumu okumuwa abaana okitegera ne bo linda emyenze kati nkubulira company gena soko itira mnalinda emyazi jalinga mwenda ku 10 ina mara nebogera nebigambo tunebogera nti banku atana simanya kwato mwarabu simanya na rwana simanya biche ebintu byali bingi nenga gobo manye chikola chi
nagumikiriza nemba kubanga ndi wano sanga bali nsibye nenji kukole mize mibiso linda ngo lindira wa wamwe company ngo jesiga ngo chimanyi numwaka guna gwake jabao ngamazo jikola ku research ekirala gobo ulirango yagala kujanga yakwili bakwa mbutufu sente zikuleta nezo teka mu kubera wano kulia kunywa bwe bale miezi 3 ngatofunye mno renew winga osobola nokuyingira omutwalo waliwo kye bayita employment visa era ofuna omuntu ali eno nojjanga oyina emirates yoba nagira ku employment gye bayita freelance nojja muno wabawo emirimu gye bagaba ng'emirimu egyo bagala bayina emirates si part time enkola ewo eri kuba nina n'omuwala agenda ogiggirako next week okitegeera nti agenda kukwata kanaana k'ebitaano ku mutwalo ateke mu lumu ajja wano nga visa ya myaka ebiri ajje agende ku medical biki kampuni emuteremu basic salary gwalina ofuna nga ali waggulu so emirimu giberamu nga kampuni bagajja ng'okoleyo omwezi gumu ne mutesa ne salary bakuwera obanga bakuwa pa awa bibawo ebityo enkola weri naye tujitya nti lwa nsonga twamanyira nnyo ebyo tufuga nenge enkola eyo nungi nnyo era nange genzirako kamwa kwogera okitegeera so enkola eyo nungi ogenda n'okola awantu part time no, osobola n'okufuna contract ya mwaka kikuyambako okumokuwe managing ane kumulimu teba kumanyira bole akimanyi wakumanyirira omalayo atena ka sente kati boboli part time ngo ina visa yo bichi bichi byonanga jenyonyode nze bwe mbanko ile 13 gosobola kuba mu 14 kudda waggulu okitegera sente zo zibazibera goleta mutwe gwo na kuyamba company se yonkola weri okuja ko ngo inacho yongerako papapa ensonga manyi era bintu bini nyokati mbera ki eyabaliwo nga tebayina mirimu bali mu mbera ki abanonye emirimu embera si nungi okutwalizamu kuba teri mbera nungi nga toyina mulimu ne obaka pocket money kacha obaka upkeep embera esigalaki kuba muli kikuba muntu oyina okukola ki oyina okufuna omulimu okitegeera naye nga embera ebituuka ku byokunoonya emirimu ba agent bangi ne mulimu abalire giti naga sina mirimu wasina mulimu okitegeera naye nga nze amagezi gempa abaana gezesa buli kisoboka mukama akulembere mu byonna toti ya kulumba ba woba wayo najulira omulimu genda ne online byonna bibiri bitambuze rumu okusinga okukwata akasente ng'okutta akasente kawadde agent gw'obiveeko okolaki osobole kyekyo kyensobola okugamba okay bintu binyonga bwe tukyabayitiramu subscribinga likinga followinga katulina waliwo ensonga yetugenda okwogerako ebaddeko e Uganda eyo kati nama banayuganda katubalumbemu katono yes. Tugenda kwogera ku misambagire wabbe omusile gwe nabaleetedde wano sawa zino gwe mulaba ebintu bye layini ze abibaddemu okumala ebbanga era asobola otunnyonnyola kati waliwo olulwana olusembyo beerawo olulwana oli w'omukulu olwakokikawaga neemu si breaker kati ki ekituufu ekyaliwo abasinga tebalemedde okutegeera ni yakubya abala bagamba kawaga yasudde musisi emirundi egikola ki egiwera naye ndowooza musinga egyali trained ngaegyali fiiti yagudde wansi nga bwasituka naye nga ne kawaga naye bamusulamu omulundi nga gumu so tetwategedde bajjaji basinzidde ku ki gwe nga mundabayo oyinza olowooza musi yakoze atya kuba musi ye tumumanyi at least tiakiruddemu aludde ebbanga nga anenya okulwawo nga tolina kyokola teri kye kiyamba naye bonna mbakulisaayo ne mbagamba nti mukulikireyo ddala mu si breaker coach kawaga bamwe ano waddala kulisaayo akensusa kuba ate gwe oli mukwano gwange naye ngenda kwogera nga mulwanyi nti kye mwakoze buvumu situlamuza nnyo na kukiikirira nsi yaffe weewaawo nga mwenna temuyinza kubeera bakabi nkiddamu mwenna temuyinza kubeera bakabi kulina okuba omwakola ki so kati katusabe tetumanya ne agenda kubeera wakabi naye nga kyetusaba buli omu abeere successful mu lugendo olwo olwa kickboxing amazima gali nti kawaga yawangudde naye kati ngenda kunnyonnyola ebyekusifu ennyo abatali balwanyi bye mutamanyi ekisooka kawaga yawangudde fight musiba amukubye that's the fact ne federation ne babivulu promoter tebayinza kkiriza bayina okusalawo kunene nnyo lwa nsonga tukyali baavu okitegeera nti gwe bakuwayo bupinati mane naye ate ng'okola ki oli musanyufu kati ekirala nga sinatuka ku ekyo kya ssente breaker amazima gali nti newaba tasobola gwe babadde batembeete eyo Masaka Bugiri wa Mbale ne bamutwala n'akubaakuba however abantu bagamba nti agula obusajja n'abukuba ekyo tekitukwatako yabadde face upcoming face yaki ya kickboxing nga gwe batembeeta kati already abadde abantu bamumanyiko nti ekyo kyakola gwe musisi
ani coach Kawaga woli obaddeyo naye ngoli underground kuba coach Kawaga yasemba okubeera mu ring yali 2007 mu national open ze erugogo nebimulema oba nebatamuwabudde nasalo nafokasinga kuki kubwa coach ngakyali mwana muto abadde aludde okubeera mu ring kati ezo zonna nkuwa kifaananyi olayero akimusisi abadde alina okuweebwa amaliri yadde yakubiddwa nga naawe akiraba okakasa nti yakubiddwa musaba de face toyinza kuddira muntu gwe badde bateekateeka nze ne very out of blue ne nkukuba n'ogamba tebagenda kumperawo obuwanguzi kiba kisudde federation kiba kisudde babivul promoter kiba kisudde n'omuzanyi babagala kye kigenda maaso ate nga ge mazima kati njogeranga atali mu lwani so fight bagirudinze ki so fight bagitadda omunaba baleka nga emuli ndi so coach Kawaga nabo wakuandi like kuandikibwako kubera face ya kickboxing is the rematch. Ndi already kati mumumanyi tinebwa anadamu kubo musajja bajagamba ya ali worth okutuchikirira. Ne abadde tamanyiddwa. Toza kuveri okwemu. Musi mulusolo za abadde defeat olwanu bati abadde defeat. Musi yangambye. Sizira kubigambe bivayo. Ku mukutu gwango gwa TikTok musi ayogedde bonana nabaleta na ngamba yali mulwadde. Ge mazima obabwe bulimba. Na yi the fact nti yakirizo okulwana. Fyo te bitukwatako. Enso bitu watu jikuwasa management ye ne federation. Kwa alaga ne balu wazina. Neyo muntu wali professional. Andi katichu chenzirako. Nti fe angawa balu wanyi. Mu UFC, WWE walo chivaita submission. Mubikonde techirimo inakuwa KO. Eno walo chivaita submission. Joso kwa Brock Lesnar. Neba mkwa ata akabadi. Museke ni muna ata pinga. Apata atide. Aso walo kuhanginga on. Neda. Nebo wosa. Oso walo kuhanginga wabula chivaita future fights nti ninayo fights satu maso ziliko sente zili already booked bwe ninda mu msajjo mkono agenda gunu laba ngambe ngenda kumaloma kagumuka.